tuli mu kifo kino bobo kyetegereza tuli kasozi Kibuli nga bannaffe aba Kibuli Muslim Hospital bategese okubanga bajaguza olunaku lwa Eid wamu n'abaana baffe abalina special needs era nga wano wetuli olunaku olwaleero tulina omu ku mukyala oba omu ku baddirekita abatwala essomero erimu lyagenda okubanga atunnyonnyola ate abeeko obugambo bwayogerako naffe atubuulira omukisa guno gwe bafunye okuba nti bagenda kuba bajaguza Eid nga nabo ng'abaana basobole okubanga banyumirwa era nga waliwo ebyokusanyusibwa bingi babaleetedde bouncing castle we bagenda okubanga nabo babeera ng'abaana aba bulijjo nabo banyumirwa olunaku ebyokulya n'okunywa nabyo weebiri so gwali ku Salam TV tovaako era nga sera kano kansaba omukyalo ono abeerenga atubuuzaako era nga atweyanjulira. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Oli kumpeuza Salam TV programu obutonde bwosi musango akulabe yayagala asooka amanye omukungu gwe tulina kati mu kifo kino. Amanye agange nze nina Lunkuma Rehema nga ndi deputy head teacher owessomero Kampala School for the Physically Handicapped. Essomero lino lisangibwa Mmengo ku Balintuma Road. Liri makati ga Ndejje University ne Church ya Pastor Kayoa. Pastor Kayoa. Omuntu yani yagadde okumanya nsonga ki ebaleetedde okuba nti muli mu kifo kino? Twebaza Allah okuba nti nno tuli mu kifo kino naffe twalowoozeddwako ng'abaana. Ensonga etulese mu kifo kino twayitiddwa omwami akulira Kibuli Muslim Hospital nga yatutegekedde Eid special Eid ku baana baffe era si gwe gusoose tubadde nga tujja buli Eid tujja wano abaana ne balya ne bazannya ne banyumirwa yeah. Ensonga enkulu yakuba nti kusanyuka kwa Eid eri abaana bana abalina special needs. Briefly omuntu ali yandiyagadde okumanya ku background y'essomero. Yeah, essomero Kampala School for the Physically Handicapped lyatandikibwa mu 1969 nga lyatandikibwa abazadde abalina abaana abalina obulemu mu luzungu bebayita cerebral palsy. Abaana abo nga tebasobola kutambula bulungi kati abazadde abo ebiseera bye baali tebalinaawo ssomero oba kifo we bakuumira abaana baabwe ne batandika essomero lino era ne baforminga organization gye batuuma Uganda Spastic Society. Batandika n'abaana 300 era ne lisimbalo erigenda nga likula kati we twogerera lisobola okuaccommodating abaana lisobola okubeera n'abaana 200 yeah. Omuntu ali eyo mu lulimi Oluganda olwaffe yandiyagadde okumunnyonnyola physically handicapped kye ki? Physically handicapped buba bulemu bwa mubiri ng'omwana obulemu omwana nga mulema tasobola kutambula oba oliawo alina omukono mulema oba atambulira mu kagaali bulemu bwa mubiri physically bulemu bwa mubiri obulabwako. Kati mwenga mmwe embeera ebadde kyakuba tukimanye embeera y'okuba nti abaana bano basiiba abaana bano balina ebintu eby'enjawulo bye bakola. Omuntu ali eyo yandiyagadde okumanya abaana bano balina special talent nga w'ogamba nti ono omwana asobola okuyimba ono omwana alina ky'asobola okuba ng'akola talent gy'alina. Ya abaana baffe balina talents nyingi mu bulemu bwabwe bwe balina naye olw'okuba nti primary tugezaako okunoonya ebitone byabwe waawe biri era tulinamu abasobola okuyimba tulinamu abasobola okuzina tulinamu abasobola okutunga nga bw'omanyi nti abaana bonna emitwe tegyenkanankana mu ntegeera ya oli ayinza okuba nga ye kuyimba mulimu abasobola okufumba ye ng'okufumba kwayagalira ng'afumba bulungi nnyo ye nga ye wanjawulo kati abaana bano mubafuna mutya era mubazuula mutya abaana bano tubafuna okuva mu byalo nga tubafuna okuva ku bazadde abazadde balina engeri gye batundamu essomero abamu babuuliriza tulina ne webusayiti babuuliriza ne babatuleetera tugamba omuzadde ali eyo tugambe nti woba alina omwana ayagala okubanga abaako byayiga okusoma amukuleetera ya babaleeta naye raba tulina engeri gye tuba gye tuba ngambe assessment gye tuba kebeeramu okulaba nti
banaafuna mu musomero lyaffe ng'engeri eyo tuba tutuulanga abasomesa n'abasawo ne tulaba kubanga si buli mwana nti tumusobola kati gwe tutasobola tumusindika musomero eddala erinaamusobola kati ekyokulabirako watwetera omuziba atalaba ffe tetulina skills ezo ezisomesa omuzibe tumuwa amagezi n'amutwala mu ssomero ery'abazibe. Kati era tulaba wano waliwo amasomero ag'enjawulo agasobodde okubanga gajja gwe nga walaba omulabi wa Falaba ku Salam TV tuyinawo ery'abaana bamuzibe tuyinawo ery'abaana bakiggala naye abaana bano bate balina talenti ng'omukyala watunnyonnyodde nti waliwo oli ng'alina talenti era simanyi nti oba ayinza otufunirayo asobola kale okutubiibizaamu oba kale otuwaamu akayimba okitegeera programu obutonde bwosi musango era tuli wano kasozi ekibuli nga bannaffe abakibuli Mozem Hospital omukulu yasobodde okubanga agamba abantu abalala nga bwe muba mujaguza Idi ne bana abaana nabo kabajaguza Idi era ngawo olaba ekifo kiteekeddwateekeddwa bulungi abaana abaleeteddwa era erimu ku ssomero lino lye tulina wano era omukyala agezako okubanga atunnyonnyola kati maama buzibu ki bwe mutera okusanga naddala mu bana abaana abali handicapped, physically handicapped? Obuzibu tutera okusanga abaana baffe tebamalaako kusoma olw'ensonga abaana bano ebintu byabwe biri bya buseeremuuko kati abaana baffe bava nnyo mu masomero nga tebanaba kumaliriza olw'okuba bazadde tebalina ngeri gye babakwatirako beetaaga okukwatirako abazadde nti abaana babeere nga basigala mu ssomero bamaleko at least primary ngaffe aba primary balina ebyetaago bingi abamu bakozesa pampa tebasobola kwekontrolinga enga mu mmere kagamba fees ziba nnyingiko olw'okuba nti balina endabirirwa eri special ey'enjawulo kati baba beetaaga okukwasibwako mu bintu bingi era twebaza nnyo omukulu wa Kibuli Muslim Hospital kuba atukwasizaako like emabegaka awo yatuwa futaali yajja n'atuwa futaali emmere byonna byonna ebikozesebwa mu kisiibo tumwebaza Allah mwongere. Mwenga mmwe abali mu mulimu guno biruubirirwa ki bye muyina mu maaso oba nteekateeka ki gye muyina mu maaso kuba twolabye nti abaana bano ate leve eddako okweyongerayo kiba kibazibuwalira nti wabavudde mu primary okugenda mu secondary kiruubirirwa ki oba nteekateeka ki gye muyina okulaba nti abaana bano beeyongerayo paka gye bakomekereza? Ffe ngaffe enteekateeka gye tulina kati eriwo tugezaako okwogerezeganya n'amasomero gabeere nga gakola ebyo abaana ebisobola okubeera ng'abaana bano babatwala kugamba nga amadaala bagaggyewo abaana basobole okubanga basobole okuyingira mu bibiina gye baba bagenze mu masomero ago mulimu amasomero agasekendera agabatwala mulimu ne vocation ezibatwala naye si nnyingi nnyo kati ngaffe kye tukola tugezaako okugamba gavumenti at least babakolerewo essomero erisobola okubatwala n'obulemu bwabwe. Obulemu bwabwe kale ono y'omu ku bakyala era ng'essomero nalyo weeruri amasomero mangi tugenda ba tubaleetera ababaddukanya omu ku omu ate tuyinza n'obbafunirayo ku baana nga watunnyonnyodde abalina that special talent amanyi okuyimba amanyi n'okubiibya era maama wange gwe nga gwe mwana kigola agogamba nti ono talent alina yaku oba kale kuyimba oba kutubiibizaamu wano abaana mu kubiibya bo bonna basobola okubiibya senga oba bateekeddeko ekivuga naye mukisa mu binti tulina amaaso kino kiseera kye tulimu kya bulwadde bw'amaaso kati abaana abalina talenti ezo ez'okuyimba abasinga twabaleseeyo olw'okuba nno twadde tusobola kubaleeta mu bannaabwe naye nga tulinayo bye tutegese tugenda bipresentinga mujja kubanga mubiraba awo wennyini ekyo kyennyini ekyoyogedde era nga w'ogambye nti obulwadde bw'amaaso bwo bwayo bweyongedde kati omuzadde ali eyo tulina abazadde abalina abaana bwe bati naye ne babatwala nti si baana babakweka babayisa bubi babalabanga abatali baana gwe nga gwe wandibadde kugamba eddoboozi lyo ndowooza woba oligasseeko wali lisobola okubanga likyusa endowooza y'abazadde bano nabo ne bategeera nti ne bano nabo baana kati ngaawe otugambye abaana balina be bagenda okuba nga bapresentinga singa abaana bo nabo baali baalekebwa bbali tekyandibadde kirungi so tusaba okyuse ku ndowooza eyo eri abalabi baffe aba Salam TV. Bazadde abali eyo bazadde bannange kuba nange ndi muzadde
abana bano ba mugaso ate buli lwomu tereka n'omukuumira eyo mu maaso aba agenda kumenya naye ate bw'omuleeta ku ssomero n'atendekebwa omwana ono abeera alina bingi by'aba asobola okwekolera ye ng'omwana tuleme okutunuulira nnyo ekyamagezi mu kibiina nti asoma naye tutunuulire ng'omwana okusobola okweyimirizaawo oba omuleese mu ssomero n'otamukweka eyo aba asobola okutendekebwa n'abeera ng'asobola okubeerawo independently nga talina kuyambibwa nnyo kulyawo n'olwekyo mbadde mbasaba abazadde bananga abali eyo abaana bano munoonye amasomero mwe basobola okugenda okusomerwa batendekebwe mu ekyo kye basobola kuba ffe bwe tuba tusomesa tusomesa oyo omwana ky'asobola tetumukaka ki ky'atasobola kuba tumanyi Allah yamukola nga bw'atyo bw'ali kyemba entanda gye mbasibirira abazadde bannange. Kale tweyanziza tweyanzege n'omu ku bakyala era essomero erisobodde okuba nga lyerimu ku masomero agagenda okuba nga gajaguza Idi wano ku kasozi ekibuli era nga bannaffe aba Kibuli Muslim Hospital be bali mu nteekateeka eno. Tugenda funayo ate era omukyala omulala naye atunnyonnyole kwekaba tugenda batubaleetera bangi nga w'olaba nti bangi ate n'abaana bennyini inshallah nabo tugenda batubaleeta wano gwe ali ku Salam TV. Katufunayo ate omuntu omulala program obutonde bwo simusango. My name is Dr. Mahmoud El Ghazal and they call me Mahmoud Kakoza. The CEO of Kibuli Muslim Hospital and it's a training schools. This function usually we do it every ED for the special need children or for the children with special need, the Muslims, to come and enjoy and entertain them to feel they are not left alone. This initiative, this is almost the fourth or the fifth time, if I remember. And every day, every ED, the second or the third day after ED, we do it. So they can get to see they are not left alone. Main reason is just to show them the sympathy, the empathy, and as I said before, they are not left alone. The perspective is to bring the people concerned together, to also to alert the authorities, the people who are suffering, the community, Muslims or non-Muslims, I mean the community of Ugandan people, that there is a need for an action to be taken to reduce the suffering of these children and their family and their guardians. Really, they are suffering. Last remarks. I just appeal to the government and to the authority and our beloved brethren, some attention or more attention to be given to those children and their family. Really, they are beyond the suffering. Imagine you have a child handicapped or autism or deaf or blind or disabled physical, and how you live with him. Schools are not prepared. They don't have the fund, they don't have the resources. So it is a really a tragedy, which the authorities, with the communities, with the business community, with the international organization, the NGOs, please do something for these ones. There is something which are done, but it's very little. But the demands are too high, the needs are too high. So we requested them humbly to do something for this one. I think, yes, government is trying too much with the healthy people, but these ones, the effort which have been done in the previous decades are really not enough for them. And also Kibuli are taking ahead to establish a full boarding center for children with special need. Inshallah, somebody donated the land. It is in Busunji. We are going to build. We communicated to many organizations to contribute in the establishment of the center, which will be fully boarding with primary schools, with workshops for vocational training, with many other facilities. Hopefully, inshallah, we'll start construction this year, and you are calling upon all the well-wishers who have any heart for this cause. Please contact us. We'll show him the plan, the site, and we can join hand to make it reality. We pray Allah subhanahu wa ta'ala enable us to finish it this year, inshallah. Salamu alaikum. Nga we nabanyonyodde nti tuli wano kasozi ekibuli nga bannaffe aba Kibuli Muslim Hospital bakoze enteekateeka y'okusanyuka okwa Eid eri abaana abalina special needs era amasomero ag'enjawulo weegali kati ate mu kaseera kano
waliwe ero mukuru era ina esomero lye era kansaba tutolere kusalamu atweyanjulire tugende maso. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Amanya ni dobozi Yusufu Kasolani ndi musomesa okuva Bina Islamic Primary School. Somero lino lisangibwa mu kagwe tabika ngagwe parish kisangibwa mu Bina Zone B. Somero lino liri ku musingi gwa busiramu naye twebaza Allah w'obuyinza okuba tuli omu kwabo abateekawo embeera n'endowooza nti abazadde bava mu mbeera okulowooza nti omwana alina obulemu n'obuzibu ku mubiri gwe tajja kusoma naye twafuna programu n'okubeera nti abaana bonna mu inclusive education bafuna omukisa okubeera nti bagenda ku ssomero ne bafuna emikisa gya gyemu ne bannaabwe abali mu mbeera zaga nti nobo tebalina bulemu. Era ku nsonga eyo ensonga wano kati yakuba nti kusanyuka kwa Eid eri abaana abo mwenga ababiina Islamic omuntu yandiyagadde okumanya abaana bano biki bye mubateekerateekera mu nsomesa biki bye n'abaana kika ki bye mufuna kubanga wali omukyala yasuse yatunyonyodde nti w'ofuna owamuzibe ate kiggala oba kati mwe baana kategore ki gye muyina ey'abaana. Tulina abaana tebazizza mukama katonda kuba nti no tolimu ku masomero agazze mu kitundu kino kukibuli wano kasozi kubanga tujaguza lunaku lwa Idi n'abaana baffe baliko obulemu. Tulina abaana ab'ebika by'enjawulo, waliyo abalema b'emigulu, waliwo abalina obuzibu ku bwongo, balwadde b'emitima, abasiiko serozi, abaana abalina obuzibu mu ntambu kutambula n'abalala balina obuzibu kuba nti emitwe gyabwe girimu kubanga tebatebengebagamba hyperactive. Nabo tubalina bangi n'abaana abagana abafuka mutabali genius bonna abaana abo wamu tubateekamu kuba nti basoma batukozesa ebisomo enjawulo tuba ne materials mu classes nga buli mwana afuna omukisa okutuukibwako okuba nti asoma afuna omukisa kubula nti afuna sono cake mu bulamu bwe. Gwe nga gwe omu ku baddukanya essomero lya Bina Islamic omuzadde ali eyo watwandiyagadde okuba ng'omusiigira ekifaananyi nti abaana bano nabo baba beetaaga okuba nga w'okinnyonnyodde abazadde abali eyo abayise obubi abaana bano ababaleka emabega nti ne oguba mukolo babasibira mabega. Kubiriza buli muzadde yenna waali wano atuwuliriza era atulaba nti omwana okubeera nti nno aliko obulemu alina obuzibu ayina si buteesobola wabula tuba nti nno tubagamba nti mwana bwemufuna bwekikeeki tugamba nti nno kama ampadde ekibonerezo oba ampadde ekizibu wabula abaana bonna tubina tuba tuba mumpisa tubayise empisa yene kyenkanyi okuba nti baba bomukisa kuba nti bonna bo bano bazaala omulema owasiiko seero tatayogera muzibe oba kiggala bonna batwalibwe mu mbeera nti bonna baana baba bomukisa egyenkanakana gyabalala bali abakola ki abakola ebintu ati balamu naye nga bonna abaana balina obuzibu bw'enjawulo ne tusaba abazadde abantu tebateeka mabega eyo bayite Bina Islamic Primary School basome buli wakika yenna tumuwa omukisa okubeera nti asoma afuna omugaso okuba nti mu nsi muno aganyulwamu. Nkusoomooza ki kwe musanze naddala nga musomesa abaana bano oba okubalabirira? Bannange obuzibu obusinga ddala abaana baffe bano batwala obudde bungi nga tubasomesa kubanga bagala obudde obuwerako ekyokubya entambula zaabwe bali bali banyomebwa basekererwa naye twaddewo embeera mu masomero nti bannaabwe bategere nti bannange buli mwana gwolaba nga alina ekizibu mukama yakigera alinako ensonga yakubaana so twagala abazadde bategeere nti tulina obuzibu obwo entambula y'omwana ewaka bali tebatadde mukisa gyenkanajja bannaabwe naye tugeeza kulabika nti nno obuzibu obwo tubuvunuka naye nga buzibu bw'amaanyi abambalafuna omwana nga alubino amulabanga nga kizibu omwana mulema n'alabanga kizibu omwana tayogera n'alabanga kizibu bannange si buzibu wabula Allah kyabageze tugende nakyo naye tukiriza abaana bagende ku ssomero basome. Kale nteekateeka ki gye musuubira okuteekawo eri abaana bano ddala abalinako obulemu ate n'abaliwo be mugamba nti abaana abalina ebitone eby'enjawulo be bagenda okutulaga wano olunaku olwaleero? Enteekateeka yaffe ziri nti nno tukozesa enkola ez'enjawulo okubira nti abaana bano tebagamba mbu nno bano balina difficulties basobola kubanga bakola basobola okuyimba bakoze mu debates bakoze n'okulima mu masomero nga basobola okukola kino kisobola bakoze n'ebyemikono olwekuba nti babeerawo mu mbeera ez'enjawulo
kuba nabo balaba anti tubasako ki tetirira wasosolde masomiro nti bona bayina okubira wamu ne bannaabo kyo atulata ne baba tulamu kirasi batulaba tuba mixinze bana basubira nti balabamu ne bona bayina obuzibu batulamu ntula zizimu bayambiwe ku bannaabwe ngeri z'enjawulo. Kizibu ki ky'osinza okusanga olina w'obadde otunyonnyola off camera nti mufuna ekizibu ky'abaana bano ba refugee, abaana bano baba baleetera oba mubafunamu kyakale mu ngeri emu oba endala? Ba refugees nga beeta ensi yaffe Uganda kiza buli muntu okupangisa bapangisa bapangisa ennyumba mu bitundu byaffe omwo, abamu bavudde Sudani, abamu bavudde Congo, bwe bajja mu kitundu kati bayina okubajja mu ssomero nafuna ebifo ntibakkiriza okusomera mu ssomero naye obuzibu bwabasanga nga bwemanyi nti nno si baamu ffe muno obuzibu language oba olulimi oluyingiramu olutegero lwaffe ono oluzungu n'oluganda kiba otwala mulimu munene nnyo otwala ebbanga okubateeka mu mbeera yaffe efaanagana n'eyaffe abamu bali so wild bali ddalu lingi empisa n'obuyonjo nti buzibu bwamaanyi naye with time bagenda bakola ki bayingira mu mbeera z'abannaabwe tubanga tusobola okujja mu mbeera ezaffe. Kale tweyanziza tweyanzege obubaka ki bw'oyinza okuwanga owa abantu abali eyo abatulaba ku Salam TV? Obubaka bw'oyinza okubeera abantu abali mutundu nga Kitintale, Luzira, Butabika, Mutungo, Mbuya, Kinawataka tubasaba nsabi lyaffe weeriri bannange liyingiza buli mwana wa kikola kyonna muleete abaana basome bonna tumala ku baana oba ono obadde kyo tubasaba muleete abaana tubasomese bonna abaliko obulemu abaliko obuzibu bonna n'abali abalamu somo lirina buli kimu. Tuyina ebyemizannyo, tuyina okuyimba, tuyina buli kimu kya buli kika mu ssomero. Tusomesa bali qualified bonna, so temutya. Eta abaana ku Bina Islamic Primary School basome insha Allah. Kale tweyanziza tweyanzege era nga w'olabye enteekateeka eyo bwekyo bw'eri. Tugenda bba tetubongera abantu abalala n'amasomero amalala ne activities nyingi. Tova ku Salam TV, program obutonde bw'ensi musango, katuwummulemuko.